Mukamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video nnaku olwaleero njagadde mbawe ku ddagala lino mwenna ligenda kuba libayamba, omwami n'omukyala oba omwana omuwala, naddala mu abalina zi bizinensi, ng'olina bizinensi gy'okola nga bizinensi eyo toyagala ekalire, nga toyagala bizinensi yeggweewo. N'ekirala osobola oditeekako mu waleti nga toyagala waleti yo ebeere ng'ekala ssente, osobola oditeekako mu seefu nga toyagala seefu yeeyo ebeere ng'ekalira. Njagala obeere ng'okozesa eddagala lino. Gwe wa bizinensi ng'edduuka, bbagiro, osobola okuddira eddagala lino n'oliteeka waggulu mu kamooli, oteekayo obutonotono waggulu mu kamooli. Eddagala lino njagala ofune ebikoola by'obunyaanya, obunyaanya obwo obutono abasinga mu buyita bumalaaya, buniina, obwo obunyaanya obutono obwo njagala ofune ebikoola obunyaanya obwo obutono, funako ebikoola. Obunyaanya obwo erinnya ekkweke buyitibwa mutakalira. Ekintu ekirala, obunyaanya obwo gw'alima alina olusuku, osobola okuddira ennyaanya eyo n'ogisimba mu lusuku lwo. Olusuku lwo luba terujja kukalira mmere, buli kaseera obeera ojja kuba oggyamu amatooke mu lusuku lwolwo. Obunyaanya obwo bulungi nnyo okubusimba mu lusuku, osimbamu ekikolo nga kimu oba ebikolo bibiri. Olusuku luba terujja kukalira mmere, n'olwekyo bulungi nnyo busimba mu lusuku. Kati gwe wa bizinensi okola otya? Nkugambye ddira ebikoola by'ennyaanya ezo, nnyaanya obwo butono, ofuna ebikoola by'obunyaanya obwo butono, bifune nga biwerako. Ofune n'enjuki bbiri, funa enjuki bbiri ozifune ozikaze bulungi. Ebikoola biri by'oggye ku bunyaanya obutono byanike bikale bulungi. Byanike mu nnyumba oba mu kisiikirize ebweru, omusana gye guva gy'oba obyanika. Bwe bimala okukala ebikoola ebyo, kwata na zino enjuki bbiri nga zikaze bulungi, ddira ebikoola ebyo bisekule nga bikaze, bisekulo bikolemu ensaano. Sekuliramu n'ezo enjuki bbiri, beera ng'ozisekulira mu ddagala eryo likolemu ensaano. Bw'omala okukola ensaano eyo osobola ogisiba mu kaveera mu kantuntu bulungi, so nsika waggulu mu kamooli, bizinensi eyo eba tejja kukalira. Ekirala, ddira ensaano eyo omaasemaaseekoko mu seefu yo gy'oteekamu ssente. Seefu eyo eba tejja kukalira ssente, buli kaseera zijja kuba zijja. N'ekirala ky'osobola okukoleera, osobola okuddira ensaano eyo n'okwatako katini n'oteekako mu waleti yo, n'oyiwako mu waleti. Mu abasajja nammwe abakyala balina zi waleti, oyiwamu ensaano eyo oyoolako katini n'omaasamaasaamukko mu waleti yeeyo. Waleti yo tejja kukala, buli kaseera ssente zijja kuba ziyingira buyingizi. Ekirala, osobola okuddira ensaano eyo n'ogigattako mu muzigo omuganda. Ensaano osobola ogigattako mu muzigo omuganda, omuzigo nga mulungi. Kati buli ku makya lw'oba ogenda ku mulimo, kwata ku muzigo ogwo gw'otaddemu ensaano y'eddagala eryo, weesigeko mu ngalo ng'ogenda okukola, weesigeko mu ngalo buli ku makya ng'ogenda okukola, olw'ensonga nti obunyaanya obwo obutono bulungi nnyo ku nsonga eyo. Bw'oba olina bizinensi yo eba tejja kukalira, n'oba tolina ky'oyogedde, ddira eddagala eryo olikole bw'otyo, ogende ng'oliteekamu. Lino teririiko kugamba nti ate eddiini ejja kuŋŋaana, nti ate eddiini nedda, olw'ensonga nti abasinga mutya nnyo ebigambo ebyo ebyogerebwa ku ddagala. Kati n'oba oli wa ddiini ki, eddagala lino obeera olina oddikozesa. Oba olina olusuku lwo, simbamu obunyaanya obwo, buyambe olusuku lwo obutakalira. Mbagambye nti obunyaanya obwo buyitibwa mutakalira, erinnya ekkweke we buyitibwa. Kyekyo kye njagadde obbabuulira, mugezeko okulaba nga mukola ekintu ekyo, kijja kuba kibayambakokko. Beera ng'okikola. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video, mbeere bulungi, mweraba.